We the best music. Weezy, it's your boy Weezy. Another one. Niko Luganda ku Museveni nesi mwewa. Mwali mundabieko na ye? Chirunji yeshi. Saga lafumanya buli umayi nezi. Museveni minako Luganda. Hey. Chokane muziku watu. Ah. Haiteno iteri. Saga li adela kumwewa. Ama yino kumbi pinga kumwendo kweshiro. Ato kumanyo msaji olia bipinga. Kubipinga nechi nga umisti nechita kwa yona kwa kumis. Akagamo kono nekagana. Nekagana. Speed. Speed yako zisa. Aya, abotewa utumanyi mwana. Anti che tugamba barasta tugende tuwezi kalaka. Seguru government ya tuwegele. Ati tuganda fumi. Bakabi. Tuganda fumi tabe mwu. Mirinda kumaro gusikamu. Aya, wawe tabo. Ati aliru dawa. Lasta. Eh? Aliguru ya tubade wano tuita mumu geto. Tuku... Basi weziri. Basi weziri za abuelele tugenda guru kumuno na. Bania ba mkute. Government, police, Uganda police, yep. SFC. SFC wa police. Jaja, eh? Police. Eh. Eh. Ulikoba mainja. Eh. Eh. Babi ya genze. Babi, tanaba kufa Kampala. First family, soka petuli third family. Ekituufu kiri nti bakadama mbaagala nnyo muli bannyinaze naye simayo oba obwongo bwammwe baabanya bunimbu ogwo lwaki temutegeera kadama wagenda ku kyeyo nga ne ssente basonze ensonze wagendera ku bbanja myaka esatu okyasasula tonaba kusasula nga te ssente ozikwata oziweereza omulenzi wagendera ku bbanja teolina mwatunda mbizibu bizibu ki buki olutuuse ku kyeyo otandise okuvimba ssente oziweereza abantu basajja nune nyokotoso azimuweereza bannyammwe bali eri bazimbya obutama bali amuwogo abayasiza embola amuwogo ayasataka ng'omuliisa banno mufune ku magezi banne bwe mbavaako nammwe temwevaako kati omwezi guno gwe mbavuddeko mwenna musirwadde bakadama abapya bakadama abakadde mu kifo ky'okuwabula abapya muli mu kunuuna bunoonyi binyombo ebiyumba binyiga ebiyumba binyiga sente bagenda zijjawo ne Uganda kweno gavumenti ya Mulumba ataakoma.